Alright, jebale kumi na wagubira Ugandan lifestyle. Amanya nze wa so mani. Mwini mwita jemusi nzida. Mwini wala kadeke mtu wamba la msi zako nyoni mbabu zako. Biansi reloaded. Mga pulicho. Mba wendi okutu sako pulicho. Mwini wala tukubira ku Biansi mwini wale nyo. Tubagala nyo tubagali. Dala mwini wale kuwasanganya jemu kuwasanganya. Ila mwini wale nakubira yo. Mubadde mumbuza nga nyo ku songeze nja ulo. Banji mwali so concerned about omwana omuwala Aula. Ne mumumbuza ko nyo bije byadirira. Aula leero sazeo sije mukyalire ko. Twali twamuteeka. Solo kubanga tufunamu okaddo okwogeraganya ko naye. Embeera ye yakyerera muko si yali embiji yalimu obulamu bwakyuka at least ko. Naye katuogeraganya ko naye. Atatu bulide exactly what's going on around here. Nkusanyisa okusanga awula nsanyisa okusanga nati nango okusanga. Ndibozi chichiteri wonango kuva ku ololo bakaba nyi. Yagana. Yagana okuterera. Obula mugamba so. Lunji. Okay. Buza ku bantu bafi. Mwina banda bambala msisa akeyo. Okay. Kakati twasemba okukwatagana nga nku kasira gye nkujje. Nenkuleta abantu bagala kumanya oli mu mbeera kati ne mu mbeera nnungi oli mu mbeera nnungi abantu bali bambuuza nnyo nti Aula abakusoma kirasi mmeka ngenda mu senior 3 senior 3 muwulidde gy'agenda myaka era gyegyo asomye mangu kakati Aula twakusanga embeera sinnungi obeeranga muno ewa mizima embeera yo teyali nnungi oyinza okumbulira ku njawulo wakati wembeera gye walimu na kati gy'olimu ni mu mbeera nnungi mpisiba bulungi njigana okukola emirimu egira emigimu njagala kumanya maama ali ludda maama ali mukyalo lwaki tukyabeera naye maama asobola abeera naye olw'empisa ze tugenda okumaliriza nga tukwasiza ab'enganda zo esaawa zino obeera nani mbeera ne singa wange okay singa ali atya mulungi embeera etambula etya kimu gye mulimu mulungi okay nojja kunyongera ku ddoboozi newankubadde lisinga okitegede oli mwetegefu okuddamu okusoma iye oli okay esaawa nojja kuba otandika iye kirungi nnyo ekyo kakati Aula bw'omuntu akubuuzaako ku mbeera gye wayitamu ngoli ne mwamisi mweza munyonyola ki? Tewali nyola kye nsobola munyonyola kuba wenjogera nkaba nokaba. Okay. Ekyo kintu ekibi ennyo. Wow. Kakati yesenga. Maama oba ayagala okulabako nga sinagenda kukirala. Maama oba ayagala okulabako. Takumisinga. Amisinga naye era ayina okujja wanandabe. Bwe mamu kedde tukedde ku makya, senga naga nti akuze erosa okukkiriza. Sikiriza. Lwaki tokkiriza kuddayo? Ti kuba maama yafa byafuna byokka. Yalwa ng'anti wamukyawa ku mutima kati. Iye. Ate nga obusungu bungi nnyo buli waggulu. Kati ye senga ki kyayogera ku maama we? Tewali nnyo. Ebyensoma byo nendabirira senga mwetegefu obikolako? Iye. Okay. Omwana ngokubeera ne senga okutuuka we nkusangira olwaleero mbeera ki erimu mbeera nnungi mpisibwa bulungi nyumiza mukono okunkyukakyuka z'osanze sanze ebintu bingi azze atuuse n'okunzizaayo ku ssomero naagala oddemu osome okay nanyigiriza ku mirimu egisinga gye nali simanyi okay byebyo byokka byebyo bisinga byasobola okuba nga kutuusaako Yeah. Mama wo toyogera nko naye okuva ku olwo takubangako simu wakwebuza muwala wange biki takubangako senga bwe yamanya ku byaliwo byonna senga yakolawo ki eri mama wo senga tewali ki yakolawo n'ekyamulumanyo netunoonya ne mukulisima okumusiba naye nga yadduka yabula ne mukulisima yabula iye
Ekitegeeza teri yazize mu kumuulizaako. Teri. Okay. Then omukyala ye, omukyala Aisha. Mishara Aisha, simanyi kuba senga simu ya jinsi jako. Senga kujaka simu? Iye, nangama mkasira kanisubula bana simu. Oo, ya gama utasha ndoena kubana simu. Fuku solimu wana mtu. Katije mbuze chitara. Na kubwa wali wakajama ulukutu. Wagenda kubwa kutuwa kwa mduwa liyo, senga. Ma, senga ya tuwa la mduwa liyo, niba kebe na ngandi bulu nji. Niba kebe na ngandi bulu nji. Tebe na ngandi bulu nji. Tebe na ngandi bulu nji. Tebe ina. Okay. So far, nchuka chuka chijofu nye wakati onesenga? Punye chuka chuka nyingi nyo. Kubambela wane waka stambula. Okay. Kula mili mja waka juka. Nsinga ucha kumachane tufuna mwami isima? Mwanya kaya kukwela kwa kulibweli? Bamusive. Okay. Kanyate mama oye, oizo msalilo msango? Mama msalina tiba msalila msango. Atenga yali akuwaddeyo. Ebyo na bibao na hilo tuka no msonyiwa. Kati ku mutima mama uli anga msonyiwa. Chinga lubiriza. Chikola se chiyo. Mama tuwa msonyiwa. Njaka lo msonyiwa na chinga lubiriza. Uza chulo uza kobro uza. Okusunga nga bunji ku mutima. Ina wino bero bunji nyo. Akati gwengo mwana omuto. Name Yaka Joyce, Jonah. Nebanga, you same with your corner, but I never saw you at the Kutuko. I wonder what is the boy's advocate. Zamalavananga, whenever you got to him, Yaka Jim. Tokil is a Mukwano Guamma, Kuziba Maso. Tokil is a Mukwano Guamma. Kumuziba Maso. Quines are 2 kids and I could say this of cutting us in the item. Mama olokuwa yefuda kwa gari nyo alebe kuziwa wazo kwa isansowe mbangu waloza ati okoli na mama u ngate nyono na future yangi. Okay. Kali kakati umudanzo kwa galo kuhuza anti osongo gena kudamu kusoma eyo jebuja wanyagade kukola mnuchi nandibade njagala bela nasi umisawe jesu kwa kazi umisawe. Obusawo bunyumira nnyo. Obukunyumira. Abantu kuwa abantu nga balamu. Kyoyagala kye kimu kubira mu bulamu obwo. Okay. Kale kakati, ekigambo kyo kyoyinza okuweereza ku lwange n'abaliwo bonna abasobola okubanga bakutaasa. Abaana mulekerawo okwagala abasajja abasinga ku myaka. Wenu mwenye kagala pa kusema ba miaka jamu. Najera TV. Fago misomo jo. Okay. Bafuko misomo ya hawe. Bazo kusema mwana mugenda maso. Okay. Kali oye mchala. Omchala haula. Ebyamuto kwa kumabimanya yali yafumbizibwa nga muto. Mama nga yamfunamu ebyenfuna olokuwa sukari, emigati n'ebirala byali bireetebwa. Mwala vyo nebi aliwo tuwasolo kubanga tumuta sakulutalo. Tuwasolo kubanga tumuja mumanyoge mpisi. Ila yatukila mikono nja sengawe. Azofuna wini mjitambula, obulambo butambula. Sengawe mwala vilide. Ebitu vitambude vili okete pina nyo buzivu so far for that case. Ngenda kusibula aula. Mwala kusaba. Uwene mwala mlunji. Umanyene nisibu inote, umanyene nakuyo munaki. Sengo bele omuntu mulamujali musulato kudukanya obulamu olime kudamu kusomozibwa okumuleko wasanga sabo bele bulungi kali naye bele bulungi yoyo mchala mubele bulungi mwera.